Ab'enju y'omugenzi Hajji Bulaimu Muwanga Kibirige Naggulu Kyaddondo, bannaffe twawulidde n'okusaalirwa kungi amawulire ag'okufa kwa munnaffe Hajji Bulaimu Muwanga Kibirige. Kitalo nnyo. Tusaasidde nnyo bahajjati, abaana n'abazzukulu olw'okuvibwako mukadde waabwe. Mu ngeri y'emu tusaasidde omutaka Kasujja n'ekika ky'engeye kyonna olw'okufiirwa omuzzukulu. Tubeegattako okukungubagira omuntu abaddewo omugaso eri ensi n'eggwanga lye. Twamanyisibwa ku bulwadde obutawanyiza omugenzi okumala ekiseera. Twebaza abasawo na bonna abamujjanjabye n'okumulabirira mu kiseera ky'obulwadde. Omugenzi abadde omusuubuzi omututumufu era awagidde enkulaakulana nnyingi nnyo, naddala mu by'obusuubuzi, ebyenjigiriza, eby'eddiini n'ebyobulamu. Abadde aweesa Obwakabaka ekitiibwa mu buli kyabadde ng'akwasibwa okukola. Tubadde nga tumwebuuzaako ku nsonga ezitali zimu. Tumusaaliddwa nnyo. Tusaba Allah abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Nassaako omukono Ronald, Muwenda, Mutebi owookubiri, Kabaka. Okuvedanede byolyona. Nze bwe nalondebwa nga Katikkiro, nankubira essimu n'angamba ayagala kundaba, n'ajja n'andaba. N'angamba bw'ati, kumpi ebigambo bye yakozesa bye bino. Omulimu Ssaabasajja Kabaka gwakukwasizza muzito nnyo. Naye nze wendi ne bannanga abalala tujja kukwetikkirako. Kambabuulire ekyakikoze. Era Bulaimu Muwanga Kibirige atuyigirizza nti omuntu asobola okukola n'ab'enju ye, omuli abakyala, abaana, ab'oluganda, ebintu ne bitambula. Ekimu ku ebitulemesa emirimu mu nsi yaffe eno kwe kutambuza emirimu n'ab'omusaayi gwaffe. Bulaimu Muwanga Kibirige yakola ne baganda be ne bannyina mu mwoyo omulongoofu, awatali kubalaga nti ayamba bayambe. Ndowooza abalala balemwa kubanga ab'omusaayi gwe babalabanga ababayamba obuyambi, ate mu kukola n'ab'omusaayi gwe ng'ayagala nabo beezimbe. His numerous investments in the service industry, agriculture, manufacturing, etc. have created avenues for employment and revenue for the country. His unwavering commitment and hard work enabled him to ascend to a greater height of personal success and to create an international business empire from a very, very humble beginning. Kiwe ky'okuyiga nti oyagala toyagala ogenda kukombesebwa kufa. Bulaimu takumala olwaleero ne bw'omuyita nga bw'abadde amwenyamwenya. Omusajja omusanyufu, omusajja omwetowaze, omusajja omwangu, anyumya na buli omu. Olwaleero ali awo takyasobola kwogera. Tumwogerera bwogeresi, tugenda kumusaalira busaalizi, tugenda kumusabira busabizi. Abadde yeesabira olwaleero tekikyasoboka. Kyakuyiga kinene eri abantu abali mu nsi. Ekiseera ekisembyeyo nga wabulayo ennaku ntono nnyo mungu amutwale omusawo, buli musawo abadde ajja ng'amutegeera agakaana ena bannansi bangi, naye bannansi baba babakyusa buli kaseera. Tugenze okuva mu agakaani nga almost eddwaliro lyonna limanyi Mr. Bulaimu. Oyogera bwogezi Mr. Bulaimu buli omu ng'akola ki, ng'amanyi Mr. Bulaimu y'ani. Ku apartment gye tusula oyogera Mr. Bulaimu yenna n'ayera ng'amanyi Mr. Bulaimu. Katonda yamuwa ekitone nga tatuuka wantu n'atamanya bantu baliwaawo. Nsembyayo nga nneebaza Mama Fata. Nneebaza Mama Fata, tujjanjabye Hajji obutakoowa. Time ebadde etuuka ne musiba mu ddwaliro ne tusalawo bw'omukole night oba omulala akole day nga tukyusa bwe tutyo. Ne Allah musaasire, bane mu nsonyi soogedde
sandyogedde bisingaka naye neebaza nnyo omukyalo ono bwe tubadde tukola awataliwo ogamba nga tuteesa bulungi buli kimu kyonna. Bwe twabeera mu kibiina kyaffe yavaayo nga mmemba n'atuleetera suggestion n'agamba nti bannange bangi ku mmwe bakuffe tugenda ne tufa nga tetukoze biraamo. Ekintu ekyo ne kibeere ekibi nnyo ku famire ng'ovuddewo. Abantu ne batandika okulwanagana. N'olwekyo bannange mbasaba buli omu alabe ng'akola ekiraamo. Teyakoma ku ekyo Bulaimu, n'agula seefu n'atufunira ekisenge mu ofiisi ye empya we twateeka seefu eyo. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.